Oli ku BOCAT TV. Lero, enchia, neruli. BOCAT TV. Kwani dizani ya tempu kuzikubozi kuboka TV, wabale kule mpo zingate otulaba, nze SULA SSENYONGA, wabale kule mpo zigwe tukufollowinga, mwana tukuva jetukelela mpaka kuna kungalo nuluwarelo, bali geya hawa ogambo chachikwano, wabale kule mpo zingate otufollowinga, wabadombu zeko mwana tu, lana Sofi ogambo tia, Amos Mukiso ogambo tia, Habibu Nserekao ogambo tia, wawawawawawo, Nagarama, Shirat Love ogambo tia, Shira Ogambotia Atempos nembu zaku Esther Nachimera Nembu zaku Esther Ndagiri na mkubu zako nyo Nembu za atempos zine kubana valenzi Nembu za Kawesi Mamadi Sofia Nanyanzo Ogambotia na Kenya Morini Atempos zi na valamu ina abatu following abunyo Naigaga Ombuzeko naigaga wange nakadu amina Ekiri wano. Habibu, chachiruo. Nano zi, nayo nkubuza konyo. Atempo zi, nabala mwena. Onakorwa lero, mbarete de omukuru. Msaji ono mpozi yafudde. Ile yazikido onakorwa jo. Nelu achimu barete de. Ndi msaji abadde wabye unyonyo. Ibi afayobi. Afudde ya ine miaka ansambu mwetano. Amanyage, yesegu justi wati. Abadde abeera ku kyalo bulami ekyono kisangibwa gayaza yabeere gayaza mu kimanyi bulunnyo ekyalo ekyobulami yazikidwa mu ssaza lye zirobwe sabu kaunti omukulu ono yasambako ku kikopo ky'amasaza yazanya ku masaza cup ngazanyira essaza lya Bulemeezi FC omukulu ono amanyidwa nga Segu Just What Wotegede. Kakati omukulu nono ebye unyo byebiriwa. Omukulu nabadde muwagizi wa Chelsea nyo. Abadde muwagizi wa Chelsea nyo. Era yabagamba bwe mubanga munzika nga Afudde. Mutekanga yo ebintu bino muntana yange. Mutekanga yo Omupiira Nomujoozi gwa Chelsea. Mutekanga yo Omupiira Nomujoozi gwa Chelsea. Ekyewunyisa wanojoli abalamu Chelsea emala okubeera mpozi ngate wangula ekikopo ne bawanika ekikopo kyabwe bwe bakiwanika bati ebyo omukulu abadde tannafa yayongeddemu mu kiramu n'agamba kakati engeri Chelsea kete ekikopo ekesi yange nga mwendi nanke nyini mugiwanikanga okumala essaawa namba abasajja bawanise kesi okumala essaawa namba nebakowa nebakwatamu nebakwatamu bano nebadde eno bano nebadde eno bano nebadde eno kama we video zino atempo zini mwana mlenzi ono ayabadde wenje kusini abelempo zingatunyonyola aha kale kansoke mba video omugenzi ono abadde manyiddwa nga mwami Segu Just What era nga badde abeera bulami zirowe gombolola kale no okuzika kwe kubaddemu ebintu ebyewunyisa bingi abadde muwagizi wa Chelsea lukulwe era yalama nti bwafanga bamuzika n'Omupiira ne bamuzika ne jazi ya Chelsea era ne bamuzika ne flaga ya Chelsea era n'alama nti Chelsea yawangudde kikopo kya Champions League ne bakiwanika naye kesi ye bagiwanikanga nga batuuse ku ntaana ye essaawa namba era bakikoze abantu ne banafuwa naye nga buli omu wakiri akyusa okulaba nga bamuwanika essaawa namba era naye ekirala ekitunyumidde nabo abadde omulwadde babadde ababbi bagenda nnyo mu ssamba lirinanansi ne bazibba kati kwe kugamba abadde bamujjanja nti bwe nfanga Munzike kanga munanansi zange nenda bomubbi eyetantala era fetulwano twesunga kulaba mubbi ki anagenda munanansi z'omusajja nga mwali azikuuma era fenna kugamba tulabye ekyenjawulo abantu babadde bangi ge mazima era ye covid basose kumugoba nawo ne bafuire ekyalo kyonna abantu okulaba nga munange bajjumbi ogenda okulaba ku musajja byali yalamba ebyo nno munna ebyo bibadde bulami mugombola eyezirobwe Vamos lá, vamos lá.
Ndoza mula bensi weta gwamu bie unyisa. Abantu bade babanye nanansi ze. Yabagaye munzike musiri gwangu gwe nanansi na venga abajanga baziba. Na venga abajanga baziba. Oh, chitegid. Kali, nyakuba za mwana mwenzi. Atempozi atuweza story no. Nanki. Mbira wetu wili. Anyway, tuba gamba. Mwe wale kuwela mpozi ingate mtulaba. Mbajukiza okuwela nga mpozi musubscribinga. Aku chano ya album performers. Yo chano mpya ebeda kwa drama ika. Inanga mpozi
tugenda kubera nga tufuna yo skiti endala una wiki eno yenyini either egenda kubera unako olwaleero ngenda kubera nga tuteka yo skiti endala yekitawuluzi kitawuluzi episode yobeegeabeera yakuna ndowooza episode eyokuna eja kubera kuzinga te loading in time from now so beera ng'ogirindiridde bulungi nnyo ne nkusaba osubscribing channel bagiyita album performers kuliko omuzannyo ekitawuluzi mulimu abazanyi Nampala Yusufu nange kenyini mwendi Robert Mbuga Albert Luswata n'abalala bangi ababeerawo mpozi nga tebazannya okubeera nga bakujjako stress otegedde tukya producing mpola mpola waliwo abankubiddeko nga bangamba naye mulwawo okuteekayo munnange ekizibu kikyali ku byantambula okufuna abazanyi bano bonna okubatambuza kikyali kizibu nnyo olw'omuggalo entambula nzibu so kati tukozesaako ababeerawo abasobola okufunika amangu ne tukolako kisobedde naye singa bwe nabitereera mujja kubiraba byonna nga anyway sijja kubira mpozi nga tensukawa lino mbaagala nnyo mbeere bulungi mweraba Oli ku BOCAT TV, leero enkya naluli BOCAT TV